father of the priest of home church, Catholic church, the MP, and I'm in Navarro and Oruadero, Saint Senor Parava. There are two Saguno, Okogira, Stella Pogira, city politician, by the way, Nayanga and Muzadi. Bulijjo bwe tubeera wano mu mikolo gyonna egisinga egy'ekika wannyinaze ono amannya agange ga Sara mu bracket Nalunkuma nga nze maama wa president principal wa Uganda Robert Kyagulanyi. Inesanyu lingi nyo kubalaba wano, kuba mwena abali wano, muliba kwano ba Kyagulanyi, muliba Luganda Kyagulanyi, muliba ndalo guno, nyo vasinza tebukute bulungi. Nimiride wano, ngomuzadde wa Kyagulanyi nga mbadde njogedde okusooka naye okubeebaza mwenna abawakidde omwana waffe Robert Kyagulanyi n'okumutuusa ku ssaawa zino abalyoyi waffe ab'omwoyo bagambye nti abantu abamu bali wano lwakuba nga Kyagulanyi naye ffenna twetwalibwa kuba nga Kyagulanyi abamu batuuse mu paramenti lwakubanga Kyagulanyi yazaalibwa. Twebaza Katonda olw'okutuwa Robert Kyagulanyi. Mu byonna nebaza Katonda n'olw'okutuwa omukyala we Babura Itungo Kyagulanyi. Kuba always awabeera omukyala, awabeera omwami ow'amaanyi, wabaawo omukyala ow'amaanyi. Atenga wamanyi ddala. Bobi webale nnyo okubeererawo Kyagulanyi pulezidenti waffe. Kino njagala kyogera, saagala kuba kiseera kiwanvu nnyo, nti Kyagulanyi ayise mu kiseera ekizibu ennyo naye olw'amaanyi gammwe n'okwagala mumubeeredde n'okutuusa essaawa zino. Katonda tumwebaza kubaffe tulina amaanyi gasinga ga Katonda. Katonda yakikoze n'amukuuma wadde nga abantu bangi nnyo wadde nga mu kwagala okumutta naye Katonda ali waggulu agambye sa tekinnaba kutuuka era ekigobererwa kye kyagoberera kyonna kyonna Katonda akimanyi era ajja kituusa mu linnya erya Katonda. Njagala ngabe ngambye si politician. Kyagulanyi nga batandika ekibiina kino ekya People Power waliwo olukungaana lwe baayita nange ne ngendayo n'agamba banne kati maama muleese waaki sigenda kulaba statement eyo maama talina maanyi gagenda kudduka nkyasobola okudduka naye yabiŋŋaana from the word go era ne ntuula okujjako nti mbadde mugobera buli kaseera tubeera ku ssimu kyagwe ntokola booti kati kola booti waliwo kyebagambye bwe kiti ne bwe twali eggulu mumanyi byonna bina ebyali Arua n'eggulu nagenda bwe yatuuka emabega bw'ati n'andaba n'akaaba kwegamba ndi wano mu kifaananyi ekyani ekya Nalunkuma n'agamba yiye ne maama wange ali wano nga bwe ngambye saagala kwogera bingi nnyo obudde si bwange olunaku si lwange naye mbeebaza mwenna olw'okuba musobodde okubeera n'okubeererawo omwana waffe Kyagulanyi. Njagala okujjukiza ababonyaabonya Kyagulanyi n'abaana b'abantu bonna abali mu makomera nga bwe baagala abaana baabwe naffe bwe twagala abaana baffe nga bwe batta abaana baabwe ne balu ababe tebabatta naye nga bwe tubonyaabonya abaana b'abantu tulumwa tunyolwa ng'abazadde ng'abakyala ng'abantu abali mu nsi balekerawo okutta abaana b'abantu abali mu makomera babate nga ndi si politician. Ekyo sisobola kyerabira
nga abakyala nga abazadde bannakazadde ba Uganda kankomaawo njagala okwanjula bendi nabo nga ntandikira ku mukono guno mutabani wange Steven Sentamu adiridwa edi yawe doza abasinga mumanyi Steven abali mu politics bamumanyi olw'ebintu byabadde akola edi yawe bamumanyi olw'ennyimba ze n'ebirala byabadde akola mu politics nenzizaako kwe mugambye gwe babba naye ate nga yawangula ne batamulangirira atamanyi kumabululumbu bwe bangandi naye nga yawangua ye chairman yasooka kuba chairman yakiyamani origini yayo mugimanyi naye kati honorable Nyanzi. Nenzizaako mukulu wange bamumanyi abasinga nga ebiseera ebisinga we tubeera wano ne gyesibeera yayogera era ngambye leero mwannyinaze gw'oba oyogera ara takimanyi kimanyi nti nange njogera naye nga nsobola okwogera Semukasa Wire. Nenzizaako mwannyinaze Kiguli David. Nenzizaako muwala wange ono muwala wange naye buli kaseera abeera mu bya politics. Obwedda ngamba nti alina banfanfebe kati ayogeddyo Bashiri, Patrico, baani n'abalala bangi sijja kumala budde nga mbogera. Nenzizaako akwatidde akazindaalo mutabani wange Saalongo. Bagambye amannya abantu tebogera mannya naye ye Saalongo. Julius bamubatiza. Nenzizaako muwala wange Irene Kayemba oyimbi abamu bamumanyi. Nenzizaako muwala wange Namuleme Kasalina abo be basenga b'abaana baffe. Nebalibalirekera ipo pawa oye erawo era tubeerewo. Amina. Bamami nga be bataya b'oluganda musigale Julius Walakira edi yawe chairman Nyanzo Mulondo Mubbe nawe sigala. Aha. Era nja kusa guno nsa. Baba Siti otuweyo nawe obugambo kulwa. Ebo watu manyi kwogera. Omufumbira wa isuanga abadde ayogera ng'obulya mu bugambo bwayogera yogera era olondamu byogamba aba bassebo ne bannyabo ebaza Katonda olunaku luno ebisinga ebitukwatako wabyogedde nze nakola omulimu gwali mutono nnyo gwakusooka bano bonna kuzaalira nga faza bwagambye nti talina musango nange saalina musango kubanzemba ne basooka okuzaalira uzi omulimu gwe nakola ogw'okubiri nti amabeere nanyonkanga mbalekerawo temulaba wa abulamu olunaku olwali lwa kitiibwa ssebo honorable ate nga president elect nti abantu abali wano bonna tebamanyi nze nzekka nze mmanyi nti jajja ffe azaala kitaffe bamuyitanga Malita Nakirijja lunaku lumu naye nga siraba waali myaka egyo simulaba mbu watambula nga abantu bakyamanga makaba g'abantu nga babugamba jjayo ekibatu kyo jjayo ekibatu ng'omusajja ayimirira ng'akwogerako ebigambo omusajja bwatyo yakyama n'akwata ekibatu kya jjajja n'akyogeramu ebigambo n'abyogera n'amugamba nti wazaalira bwere abaana bo bonna bano bajja kulekawo naye mu bo mulimu alikulekera omuntu aliba wa kitiibwa
bali mugulira nga enziji.